Mukwogera kw'omukulembeze w'eggwanga ku lw'omukaga lwa Ssabbiiti gye tukubye emabega yakona ku nsonga ez'enjawulo ng'enterekebwa y'ebinyeebwa ebisusibwa bye yategeeza nti singa tebikwatibwa bulungi bijjako empumbu nga biyinza okubeera eby'obulabe eri omuntu ky'agamba nti kiyinza n'okubiviirako okuwerebwa okusobola okutaasa obulamu bwa bannayuganda. Nuts removed from their skin and kept open. I'm going to ban that. Yategeeza nga bwaliko n'ekiwandiiko ky'agenda okuteekako omukono nga kirambika ensonga wabula alina okusooka okufuna okuwabulibwa awamu n'okuluŋŋamizibwa era ensonga eno yaleka bangi ku bali mulimu guno nga beemulugunya ng'olwaleero tukedde mu bitundu eby'ekisenyi mu bantu abagula ebinyeebwa era ne babigattako omutindo okusobola okutundibwa okulaba engeri gye bakwatamu omulimu gwabwe okubeera nga tegubeera gwa bulabe eri bannayuganda. To sign an executive order forbidding the selling in Uganda of shell groundnuts. Nojako kino kikuta kya red nesigala empeke nga ya white bulungi bweti. Kyokka bano sibasanyufu n'ekyomukulembeze w'eggwanga okugamba nti yandiwera ebinyeebwa bino olw'enkwata yaabyo kubanga biyimirizaawo abantu bangi. Tutetenkanya ne tujja fiizi ne tujja ebitabo ne tujja renti kuba tupangisa. Netujja buli kimu ky'omwana ne tulaba nga tutikira omwana waavu. Grace Namalome nga mutunzi wa binyeebwa agamba nti ensobi naddala mu mulimu guno teguva mu bo kubanga nabo babigula ku bantu abalala. Irimo tewali nali ku kyeyo naye nga siyitawo bulungi neneenyeenya n'enkomawo mu kinyeewa ndaba kati baana bange bali bulungi basoma. Omutindo ng'ebinyeebwa bivira ddala mu nnimiro nga bikaziddwa bulungi ng'ate n'omuntu tasuubula binyeebwa bibisi kuba ekitta omutindo gw'ebinyeebwa binyeebwa kujja mu maketi nga bibisi. Ssentebe w'abali mulimu guno Muchenyi amanyiddwa nga Ssuuna ategeezezza nti bw'aba nga waliwo ekyokukolebwa kye kisaanye okubeera ekyokuwabulibwa kubanga bangi ku bali mulimu guno bagukoleramu ensobi ate mu butamanya. Asika ne bikola luli oluwumbu oba olukuku. Ebyo ebinyeebwa tebisaana tereka kumala bbanga lya myezi 2 kuba mu kutereka ennyangwe kw'ebinyeebwa birina terekebwa nga bikalu bulungi. Mu kuwayamuuko n'akulira ekitongole ekitakabanira omutindo gw'emmere ki Food Rights Alliance Agnes Kirabo agamba nti buli muntu avunaanyizibwa ku kukuuma omutindo gw'emmere newankubadde bangi bagwesamba. Balimu ebinyeebwa balina omuze ogugenda ne gusola ebinyeebwa ne babituuma mu nnimiro okumala akaseera ne bivaako ettaka enkuba n'ebijjako ettaka ne balyoka bagenda okugenda mu nnimiro okubikongola ne bibeera nga bifunidde obutwa awo. Abalimi abamu baanika bulungi ebintu byabwe ne bikala bulungi naye abasuubuzi najja n'ebyakala obulungi n'abigatta n'ebitakala bulungi. Ono asanyukidde ekyomukulembeze w'eggwanga ku nsonga eno kyokka n'asaba abakulembeze b'ebitundu okubeera abasaale mu lutalo luno kubanga gavumenti erabikanga etajja kumalako yokka. Kibasooka okutukuba mu maaso nti ogenda kukosa bizinesi z'abantu. Endowooza n'eyo ya kigayaavu kubanga gwalowooza nti ssebo bwe twogera ku aflatoxin tukoze obulamu bwo ezo z'okolaawo mu ngeri y'ekiragajjavu etassa kitiibwa ku mutindo na buyonjo bwa mmere naawe ogenda kuzifiirwa. Ku ludda lw'abasawo ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abasawo mu ggwanga Joel Mirembe aliko byannyonnyodde ku buwuka obwogerwako naddala gye bujjamu. Abafulusi bakungula ebintu ne babiteekeyo ne bikukula yo olubikwata ng'akazaamu ng'atwala ng'akuba. Oli mu kuteeka abantu ku risiki y'okufuna ki kansa. Buli muntu lwateekinga aflatoxins emikisa gye gyofuna kansa gikola ki gyeyongera. Ono annyonnyodde n'engeri gye bukosaamu abantu. Bw'omufuna tosobola kuwangala myaka gisukka 5 ate kansa w'ekibumba tawona. Okusinziira ku bigambo by'omukulembeze w'eggwanga lino byayogedde ku lunaku olw'omukaaga Ssabbiiti ewedde omuntu singa alya ebinyeebwa ye byagamba nti ebiriko obuzibu asobola okufuna obulwadde ng'obwa kkookolo. Nze Charles Katamba ku Lwagugudde TV agaguddewo. Omulimi, omusuubuzi, omusunsuzi n'omuli kizibu okubukebera n'amaki n'amaaso. Nikyo tugezaako ebiseera ebisinga okukubiriza abantu nti empumbu girabe mu mmere y'odduka.